avant de la manger. Thank you. Katua kusol TV angabe na kugambia nti tuli ku G256 na tugenda kubanga tukulaga chi echigenda maso omusumba Aloysius Bugingo era managing director wa Salt Media amazo kubanga atuka era agenda kubanga assigninga ngawayo obubaka bwe obuyozayo za General Muhoozi Kainerugaba era kye kifananyi kyolaba nga tusinzira wano ku offices ez'ekibiina ekya Patriotic League of Uganda era ngabola ba echigenda maso wagenda maso nokubanga tulaba ono musumba ayanirizidwa abakaba parliament ababaddewo anga bakulembeddwamu omusumba Aloysius Bugingo council ke mbaweko ku chairman head of mobilization kati asoka tubule nga tuli live ku Soul TV iweyo obubaka bwe obwanirizo omusumba Aloysius Bugingo then naye tugenda kubanga tumufuna naye atuweyo obubaka obuyoza za General Muhoozi Kainerugaba tuli live ku Soul TV kanti wali mukiseguno mukwaniriza Muganda wafe, mkwano wafe, mwami Pastor Bugingo Aloysius. Mwaniriza kuchitebe cha Piero yu, ila aze okutuwe yungako, okukuza orunaku rwa mazari wa gachi amanu wafe, General Muhoozi Kainerugaba. Ila on behalf of Piero yu, ila ntuwaru mkisa guno, okuyuza ayuza chi amanu wafe, kuimia kajino jatu useko. Na ebirungi byakoledde eggwanga lino era njagala kusaba Pastor Bugingo musaa wenu atuwemu esaala ayongere kusabira chairman waffe nti kye tugoberera mukama tuyambe tukitokeko mwebale nnyo mwebale ddala amina nange nsanyisa okubasanga honorable Mawanda ne team mwebale okutwaniriza obulungi tuli basanyufu ate sifefeka eggwanga lyonna lisanyufu ensi yonna nsanyufu kubanga Katonda atukoledde ebikulu okutukuumira jeno okutukuumira taata n'okutukuumira omwana era ffe tukkiriza nti omwana Katonda ayina gy'amutwala ate gy'amutwala tugenda ffenna era obubaka buno bwonna waali nga bulaba akitegeere nti tumwagala kuva ku mutima tetugulwa obugalo tetugulwa tugoberera mazima mazima tebagagula wabula katusabe Katonda muongere obulamu Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo yegwe Katonda fe tukwebaziza olunaku luno olwa 24th April lunaku lukulu nnyo mu bulamu bwaffe webale nnyo okukuza General Muhoozi Kainerugaba olwaleero yawaayo obulamu bwe ng'ensigo n'ateesaasira n'atadda mu kugamba nti yazaalibwa mu first family ye first son taata yamukolerera wabula naye n'agenda n'ajoininga forces olwaleero nga ye muduumizi ow'eggye lyaffe erya UPDF tukwebaza mukama olw'ebyo byonna by'omuyisizaamu weebale tegabadde maanyi ge tegabadde magezi ge abadde gwe era naye ekyo akyakinoloji nga bulijjo mu buli kyayogera aga nti Yesu wangana nnyamba Yesu wangana nnyamba Yesu yongera omuyambire ddala muwe obulamu muwe obukuumi muwe amagezi ngage wa Sulemani kubanga kiseera nga kituuse regioni eno taata we emuyita taata omwana ateeka okudda mu bigere ateeka okubanga mugezi nnyo nga Sulemani bwe yajja n'adda mu bigere bya Dawudi ekitundu kyonna ne kitereera era tukkiriza nti mu kiseera ekituufu jeno ng'omutuusizza okukwata mu buyinza bwa Uganda era nakyo ekyaliwo mu Bayibuli kiddamu ne kibaawo nekyogerwa nti ate Katonda azze ng'asingako kutaata okubitereeza era essaala ya taata buli muzadde yenna ayagala omwana we amusingeko tusaba omutukuumire muwangaza emyaka mingi olwaleero kituyinza gamba nti omuwe bwegiti oba bwegiti naye muwere ddala emyaka mingi mwongere obugumu mwongere okugenda mu maaso ng'ayagala abavubuka okwagala ensi ye okukulaakulanya eggwanga lyaffe ate n'okulikuuma tumusabidde
emyaka emirala mingi tusabidde mukyala we tusabidde abaana be tusabidde bazadde be tusabidde ejje lya UPDF lyakulembera tusabidde eggwanga lyonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama okeberenga ekigere kye bwe kiraga aleme okulinnya mu kikyamu okeberenga kyagenda okulya okeberenga kyagenda okunywa okeberenga buli kintu kyonna n'ekigambo ekiva mu kamwa ke wa bigambo bitono n'ebigambo ebimuvaamu biberenga bye bigambo ebiteeka ettaffaali ku ggwanga lyaffe Mukama essuubi lyaffe liri mu ggwe naye ate era otukwasa abantu tusaba Katonda nga bw'oli omulamu taata bw'ali baagamba nti ekintu yakitadde omwana ono yeesiga ng'ensigo ameruke abale ebibala ebirungi yabadda mu ntebe ya taata mu kiseera ekituufu kye wateekateeka ekyo tukisabye Mukama era nga tusaba otusobozese naffe okubeera abalamu naffe otukuume ebitusoomooza bingi otubeezeewo tubeerewo ng'alayira tubeerewo mu bukulembeze bwe tubeerewo okutuuka ate naye lwali wumula mu linnya lya Kristo Yesu Mukama waffe tusabira buli kimu ekigenda okubeera wano tusabira buli kimu ekigenda okuliibwa tusabira buli kimu ekigenda okunywebwa tusaba na buli muntu asanyuse olw'amazaalibwa ga Geno MK agatuusiza ku myaka 50 buli muntu asanyuse naye Mukama amusanyuse omutima gwe nagwo Mukama agusanyuse buli muntu asanyuse ensi yonna nsanyufu naye bonna nga babasanyuse abawe emitima gyabwe kye giyaayaanira era nga bwagenda okuwa Geno waffe Muhoozi Kainerugaba omwana omuzaale owa leero bebi w'olunaku naye nga bw'ateeka okumuwa byonna omutima beguyaayaanira ayina byatuuseeko n'ebisigaddeyo Mukama obikole tusabye ebyo byonna mu Kristo Yesu Mukama waffe amiina. Tuyanza tuyanze gatula ku Soul TV tuli ku G256 msumba mazo kubanga awayo esala yoza General Muhoozi Kainerugaba naye nga abantu bangi bakyagenda maso n'okubanga batuuka mu kifo kino muli ababaka ba parliament n'abantu abalala ndabyeko ne RDC Nakawa naye wali akulwa PLU n'abantu abalala bangi abazze wano olunaku olwaleero era nga kati omusumba bagenda kubanga bamulambuzaako ku ofiisi yaabwe empya eri wano ekololo bagenda maso n'okubanga tulaba ku Soul TV amuseera kino n'agamba tugenda kubanga tukulaga ekiri eno leno oluvannyuma tukulosinge ate today eri mu studio asobole okubanga tufunayo ko ku music mpolampola nga bwe tukulagana biki ebigenda mu maaso wano ku kitebe ekya Patriotic League of Uganda wagenda maaso n'okubanga atulaba wano ku Soul TV.